Uganda nze Israel Kaziwe Kitoke Minister wa Mawulire okunga abantu atera omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda. Ndi wano ku nsonga enkulu ennyo ebadde etambula ensooka okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka gy'ali alamula Obuganda atudde entende ku Namulondo y'abajjajjaabwe. Ensonga enkulu ebayisizza mwenna bannamawulire ensonga ya muvubuka MUsana Ibrahim abadde akozesa emikutu gimuyunga bantu mu ngeri y'okutyoboola Ssaabasajja Kabaka n'Obwakabaka. Sabbiiti gye tukubye emabega Obwakabaka bwa Buganda bwavaayo ku bibadde biyitingana ku mikutu egy'enjawulo ku muvubuka ono MUsana Ibrahim omutyoboozi abadde agufudde omugano okutyoboola Kabaka wa Buganda, Katikkiro wamu n'okuvoola ekitiibwa kya Buganda wamu n'abakulembeze abalala. Nga 13 Mukutulassanja 2024 Obwakabaka bwa Buganda bwaggulawo omusango eri Director w'ekitebe ekikulu ekya CID ekibuli ku nkozesa embi ey'ebigambo ebiyitingana ku mitimbagano erimu okuvoola Ssaabasajja Kabaka, Katikkiro wamu n'Obwakabaka. Twebaza ab'ebyokwerinda ab'enjawulo abaasitukiramu ku nsonga eno gye badde bakolako kannabwala. Tutwala omukisa guno okubategeeza abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna okukwatibwa kw'omuvubuka ono MUsana Ibrahim gaali maanyi ga Bwakabaka n'okufaayo kw'ebitongole ebyokwerinda. Era wano nviirayo bategeeza nti omuntu yenna anaddamu okwepampalika ku Namulondo ajja kukolebwako ng'amateeka bwe galagira. Kino kitwaliramu ne bannaffe abalala abadde bawaaba emisango egitaliimu nsa, emisango egy'ettaka, emisango eri Ssaabasajja Kabaka, nga ku luno ttiimu ya Ssaabawolereza tegenda kusuulayo gwa naggamba, egenda kunyigiramu buli muntu yenna anaaba avunaaniddwa ku nsonga eyo. Era wano sabbiiti ewedde ttiimu ya Ssaabawolereza yawaabira omulangira omu n'emusinga omusango. Kino tekigenda kukoma wano, naye agenda kuliibwa eri Obwakabaka. Tugenda kukakasa nti abantu bano bakwatibwako. Muganda atera okugamba nti omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi malagala. Bayinza okubaayo ababadde babikola, abadde batyoboola, naye kye kiseera okubaanukula n'okuvaayo n'amaanyi amangi. Bannaffe abo tebagenda kuyisibwa bulungi okutandikirawo. Mwebale nnyo okutuwuliza. Ssaabasajja Kabaka awangaale.